tugere maso nokubanga kugobera ku SK13 sports YouTube channel yape mukola kya manyi mukola kya manyi wonna oba mwina yusinzira kubanga mutu gobera kugamba timu nti subscribing lava sharing osobola okubanga otusa enjiri ku bantu nolina kulwairo tuze okubatuza ku update kuchi kuchwa kutimu ye guanga za Uganda Cranes ya sobe nukubanga ya genze Saudi Arabia kubila nikita kuzi nyamu ogomu kwani ne guanga la Saudi Arabia na vete kila impaka eza sekafa ezi njyo kubila wu uwezi njyo kutati na kuzo uwezi kumina msangu walimu Ethiopia mchivuga Bahardi inye ulimu za mzabati chichivuga nsubila basi tude abasambi wade avili mbatani elangu kwa wavili mbatani abasambi makumi avili mbavili bonna bali wansi w'emyaka abiri mu esatu abasambi basatu baisa emyaka abiri mu esatu era nga kuliko omusambi Saidi Cheyune kuliko omusambi Charles Lukwago n'omusambi Steven Dese Mukwala Roli Lusulie yegange era nga tuli ku channel ya YouTube ya SK13 Sports Update of course a team wendo ebadde mu nkambi ngegeza okubanga etendekebwa enkambi yasooka yajukuba wali ku Cranes Paradise Hotel ekisaasi Kwa malao, lewaba oko, lukubanti government, ya liye subodo kubanga, lewela ebiyo nizanyo. Ni wangina mungambi, maso kubanga wako nganda woka woka, na temoli mundu asola kubila nga uholi yao, abalaba. Mumbele yobage nanjiru, ni ba training. Ulako rejo, basi hudu kubanga, babita demu, engato bali nye kata. Aya waisi, ukubila nga bagenzi wali mugwanga area Saudi Arabia. Na ye, oluvanyuma, orumute ndesi, mbolebie kwa suku chama, kubanga, yasumi urukanila, raba sambi, baba David Batani, ngawe mtegezeza. Banji, bachi ya unye rachi wa musambi, Gavin Kizito. Tiaba, ndeko juke no team, elimu abasambi basinga bali wansi wa miaka 2 mwezi atera bamu bali wansi wa miaka amakumi abiri olweso ngati be bachikira egwanga eliya Uganda wali mpaka eza Afcon eza limu gwanga eliya Mauritania Afcon yono yali wa miaka bali wansi wa miaka abiri eranga wano batu kuna ku finals egwanga eliya Ghana banji nessa wale wa chebu za Rachid Gavin Kizito tiaba de mutimu yenu ndukira Gavin Kizito yabadde asuubirwa okubeera captain weno tiimu singa yamekinze squad yenu naye engeri gyatagimekinze omusambi Enok walusimbi captain wa express omutende simulebyekwasi era bwe yawadde ekikomo ze zino ensonga lwaki Gavin Kizito kyasobodde okubeera nga abeera weno tiimu naye nga sinema kubanga nguwe ensonga ezo of course n'omusambi Sadat Anaku bambi tiyabadde mu tiimu eno eyabasambi 25 Anaku muteebi ku klabu eya KCC Charles Rwanda Neymba, goals 10 mu league na ye wa KCC tiyabadde ku lukalala olwa basamba 25 Derek Ndahiro of course na ye asuulibwa olwo George Kadu omusambi wa Kiso Giants n'abeeranga yatwalibwa naye mu basambi bonna abasuulibwa of course Nicolas Kabongo wa Vida Net yakimekize Gavin Kizito yasobodde okubanga yewunya oba yewunyisa abawagizi b'omupiira amugwanga Uganda n'emirirwano ye n'ensonga lwaki Gavin Kizito yasobodde okubeera nga abeera ku lukalala olw'abasambi 25 naye nga sinema kubeera nga njikuwa njagamba nti subscribing liking sharing channel ya fellow eya SK13 Sports Timu ya kwanga eno ng'egenda mu nkambi oluvannyuma lw'okubanga omutende simulebyekwasi yaita abasambi 40 nja kutegeeza gwe omulabi wa SK13 Sports ku YouTube channel ya fellow nti of course tushimanyi nti essaawa zino mu nsi tuli mu tradeki COVID-19 COVID-19 kitegeeza buli lwe bagenda okubanga bakuba enkambi kiba kitegeeza nti baba balina okubanga bakondaktinga test mu test zino ezimu zijja nga ziri positive ezimu zijja nga ziri negative positive oba osangibwamu akawuka ka COVID-19 oba ekisenyiga ki COVID-19 negative oba oli okay nga tolina kirwadde ekyo ki COVID-19 Gavin Kizito bambi y'omu ku abo abagenda maaso n'okubanga mu kukeberebwa yasangibwa n'ekirwadde ki COVID-19 kimutawaanyiza nnyo kinajjukirwa nti n'omupiira Uganda Cranes bwegenda maaso n'okubanga ezanya n'eggwanga erya South Africa gye buvuddeko mu gw'okwegezaamu oba giyite international friendly muganda wagenda maaso n'okubanga tulaba Gavin Kizito yasangibwa mu COVID-19 ne kwenye embeera we kyabadde kati tiimu egenda mu nkambi n'ekomawo okubeera nga bafuna final test babeere nga basikawo obanga bali nyendege bolekere eggwanga erya Saudi Arabia bambira Gavin Kizito n'abeeranga yasangibwa ne COVID-19 si ye yekka yasangibwa ne COVID-19 wabula n'omusambi Sadat Anaku naye y'omu ku abo abasangibwa ne COVID-19 of course abasambi nga Ndahiro omusambi nga Kabonge Bo
basulibwa busulibwa. It is not yet over. Over tichinagwa eri Gavin Kizito. Juki ya mugambe mutimye kwanga the cranes egenda kuzini kukwege zamu ne kwanga eri ya Saudi Arabia enakuzo kwezi bili netano jinja kuwa embira ebili empaka ezo seka fazo zita andika enakuzo mwezi zinja kuwela kumina musamu wale mugwanga eri ya Ethiopia kati esara zona mugwino wawude between now paka timye kwanga the cranes wena kumu mugwanga Uganda ukumina nga eyongero kwedeka Gavin asobola kubanga awonye singa mukama mukwatirako n'abeera nga akozesa eddagala basobole bamuwadde covid awona fenna tubaddeko ne covid era netukeberebwa nga tukola ki eventualateka tuli balamu nebulala tubeere mupaka eza euro eziri mu ggwanga oba mumawanga ag'enjawulo abasambi bangi babakebera nga lobalina covid ate enkya ne bawona Sergio Busquets ku ggwanga erya Spain empira ejasuka desemba bikozi erina covid naye agenda maaso nakola ki n'abeeranga awona nsuubira nti Gavin it is not yet over for him because Rabbi Aze a captaining a team Edo. Tumusamide, Aberenga, team wena kubidao, a Jakuba, Abunuse, Hradichi, COVID-19. Wandi Visanzewa, Singa, Sichano ya Fendo, ya SK 13 Sports. Omulabi, Nena Maso Nekubizati, Hradichi COVID-19, Chadela, Tubereka, Tugwela, Government SOPs, Kuambale Mask, Watu wena kutambula, Sigala, Ewaka. Fena, tusobola okubeera nga tukikinga oba nga tusamba ekirwadde ki COVID-19 okukijja mu nsi. Subscribing, laba, liking, roli lusuliye, gegangi, takumi na mpeera, akumi.